olukungana lw'okulwanyisa ebbula ly'emmere mu ggwanga olwatandise olunaku lw'eggulo luggaddwawo olwaleero nga luno lubadde luyindira ku ssettendekero Makerere. For a long time in the process of developing this school feeding program. I wanted to know what stage it has reached from the World Food Program since they work together from the ministry if we are here. Okay. Where are we in the policies? How are we including them? How do we make sure that these people are included? And Nerero, abakugu ab'enjawulo balwetabyeko. Ombadde ne minister wa semateeka Norbert Mao gono yakiikiridde omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni era batemye empenda ku ngeri gye bayinza okumalawo ebbula ly'emmere mu ggwanga. The school gardens and what they are growing and all that, they become future leaders who will also be able to encourage these to continue. Wano nga bwe tweteekateeka okugamba kiki kye tukola okuva wano, twagala okujjukiza bannayuganda ku buvunaanyizibwa bwaffe ng'abantu ate n'obuvunaanyizibwa gavumenti bwetoola gye tuli bwe tubeera nga tugenda kukuuma eggwanga lino mu butebenkevu kubanga tukirabye nti enjera evaako amakoko sasika. Bannakyewa abeegattira mu kibiina kyabwe ekya Center for Food and Adequate Living Rights nga bakulembeddwamu David Kabanda mu lukungaana luno balaze obwetaavu obwa gavumenti okubagawo etteeka ly'emmere eppya kuba eririwo kadde nnyo ekiviiriddeko bannayuganda okulya emmere enkuba eddagala ekibaviiriddeko okufuna endwadde ez'enjawulo omuli kkookolo. Amateeka galina okukolebwa. Kye tusaba gavumenti muwangu ddala mutuwe etteeka ly'emmere. Etteeka lye tulina kadde nnyo. Lyakolebwa nga ne Uganda tennafuna independency. Uganda y'ebiseera ebyo yayina emmere nga nnyingi ng'ate nnungi nga tegwaliwo mudagaladagala kyokka era waaliwo etteeka. Bano era balaze okutya okw'amaanyi olw'ebyuma ebikuba emmere eby'enjawulo ng'obuwunga nga bwe bitali bya mutindo ekiviiriddeko bannayuganda okulya emmere etali ku mutindo bwe batyo ne bategeeza nga bwe baagala okuggulawo omusango kw'abo bakola obuwunga okulaba ng'ebyuma ebyo bigalwawo okutuusa nga babirongoosezza. Kutandika kutukubira bumunga asooka akakase nti ebyuma byaleese byebyo ebiyina okukuba emmere ey'abantu. Bannakyawe era bagamba nga bwe bagenda okukuba omukago gwa bulayi ogwa Ethiopian Union mu mbuga z'amateeka kuba gukoze ky'amaanyi okuliisa bannayuganda emmere enkuba eddagala ekitali waabwe. Bannakamye nekubyente ejjo n'enjikulu omulagala ndaba efa nti bagisale ne tukukwatako tujja kuwaabira. Bano abafuuyirafuuyira omulagala n'otuuka mu katale mazima n'otuuka mu katale ng'enva zijonjobadde omulagala. Minisita wa ssemateeka Norbert Mao mu kuggalawo olukungaana luno asinzidde wano n'ategeeza bannayuganda nti baddembe okukuba gavumenti mu mbuga z'amateeka ensonga bw'ebanga enyigiriza bulamu bwabwe. Naye kkooti bw'esalawo omusango tekimala. Ng'abannayuganda mulina okwekunga tusobole okusinkana abalina obuvunaanyizibwa gavumenti erabe ky'esobola okukola kubanga mulimu gwa gavumenti okulaba nga emmere abantu gye balya tebaleetera bukosefu bwonna ate tebeeramu butwa. Ruth Sekindi, director w'akakiiko akalwanirira eddembe ly'obuntu agamba baakola okunoonyereza ne bazuula ng'emmere ekubibwa eddagala lye bakuba emirambo okusobola okugikuuma nga kye kimu eky'obulabe eri obulamu bw'abantu. Ebyobulimi bakozesa kemiko nnyingi ate kemiko zeezo era zijja mu mibiri gyaffe ne twasanga nga ab'enkoko n'ente nti n'ente ne baba bakagikuba eddagala n'efa oba n'erwala abantu bagisala ne bagiguza abalala. Ekyo nno kireeta obulabe era ne tulaba nti kansa yeeyongedde lwakubeera nga tulagajjalira engeri gye tukwatamu ebyokulya ate nga biyingira mu bulamu bwaffe. Karuna Kibuule yabaddeyo ku Radio TV amasukkulumu.